Andi bonna begomba. Naye ekyenjawulo afaanana bwati talya. Olaba afaanana bwati nga talya. Naye singa yali alya. Naye ng'alabika alina ekirungo ekirala kuba talya. Nze kale ekimbeezeza bwe nti ndya. Naye no talya. Musaako okubatuwuliriza tusimbule bakwesunze dda. Essanyu lyokka ligenda kunzita. Bannange abawuliriza ba Bukedde FM. Embutikisi. Embutikisi. Bannange mwebale, mwebale kuwuliza radio yaffe ennungi. Ndi musanyufu nnyo. Naffe tuli basanyufu okukulaba. Omukulu bannange. Era nze nange Maswanku gamba omukyala akeera ennyo kubanga endongo. Nabbeeni Ssuuna gonna gago. Omukulu Maswanku. Wanyi maama. Bannange mwe Mukama yebale mpaka. Okoze ekyamagero. Omusomesa byangana okugambe webale kukeera. Kama omukyala mugamba akeere endongo alina mpitirivu. Ndikaawo kadda. Ndikaawo kadda. Ate sigenda. Tolina gy'olaga. Oyaka wena sikine. Buli bw'aba ayagala okuwummula nga tumwegayirira. Buli bw'aba ayagala okuwummula nga tumwegayirira. Tata tolina gy'olaga taata. Nga tumwegayirira nga asigalako. Nga atwalayo emyaka 5. Era mulina kwebaza oli. Gwe neegayirira nakkiriza kyenva nzikiriza neegayirira. Atandise omukyala Betty Mpologoma onansaasira tugenda kuddirayo ddala eri kubanga nze nkola ekintu kye nninako n'obujulizi nti nze bwe namala P7 netandikawo ne bantandikirawo ka bizinensi ka teepu ng'ebigambo bisobaganyeemu awo ne ntunda teepu okumala emyaka 3. Naye ezimu ku teepu ze natundanga ezabeeranga mu masa mwe mwabeeranga teepu yaliko ekiri mu ddungu kozi waliko okukonaani emyaka wayina emekka wali wazaaliddwa nga wendi ennaku ng'ennyonka butaala. Maswanku alayika yali akyali mulwawo ekiri mu ddungu nga muli ba bebi. Kozi eyo gye waliko ne Martin Yangume ekiri mu ddungu. Okitegedde kaakati nno nze nagiraba. Naye Ssuuna mukulu. Omusomesa naye totudde mu myaka yeyankeera. Nabaawo albamu ya Big Daddy. Ne teepu yali ya bbulu yali ya kiragala. Teepu yali awo yali ya bbulu oba yali ya kiragala egundi. Bulu yali tannajja nnyo. Nedda. Okunyumiza ki? Bulu yali tannajja nnyo. Kiki ky'oyogerako? Kayibanda sirika makolo kavuya kusobola. Sirika oyogera ki? Tulina omusajja asobola Kayibanda. Bamuyita makolo kavuya. Kayibanda sirika oyogera ki? Ono yayimbira gundi eyo kaali kawala kati ng'ate nze ndi musajja mukulu. Tulimba nkitegeera bulungi. Kale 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 kale. Bebe bayimba alubamu eyo ng'oli mwana. Bannange. Oluwulidde ate ye n'okutya nga takyalulina mu nnyimba z'ewaka. Ndabika sikyalujjukira. Ojja kujjukira. Tukube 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 Betty. Tukube. Oluyimba lujjukire. Nze nfunda n'omwavu. Abeera wano nanyiganyigako nempona mwagala ono muyita ddadi era nalayira sirimuleka muwa bino kyo kuba ndagaana yadde mwavu zitannumya. Walayi mwagala. Eddoboozi likyalimu. Mpitirivu. Mpitirivu. Singa twaze n'ebyapa singa tukyusa mannya. Kayibanda. Osazaamu abadde nakalaze n'oteekawo Betty Mpologoma. Sibonaawo embeera eno nga nkulu. Mpapirira nnyo nzira waka nkusange kabidde wange wammala amaanyi baaba sikutenda okwagalako weeresa abagagga abalalo abafa bafe abakuzongera gy'oli kunza talina kantu banoonya kukundesa abo baveeko sembere. Oba wavaawo muyaye naye lwaki towummula? Yongerayo omwana ozzeeko kusuna. Okuwummula yegana enoonya gwendekawo yabula. Kale wasigalawo bw'oli eddoboozi ly'amaanyi. Labayo amaaso gakimbeji linda nemmanya gyondowoozaako ebyobugagga byabwe batwale bandeke kale bantama bo bakulwanira nnyo ate bababbize nze bantama nze bwe bannuma. Tugende mu maaso, ennyimba nnyingi, endongo nnyingi. Nojja mukongokako kuba bannange endongo nnyingi. Babanga babaganya ogenda ku mbaga. Babanga babaganya ogenda ku mbaga wagenda ng'okuwulira nga luno lutandise. Olwatesitinganga endongo olwo nga bamaze biteekayo. Sebbo anaakola ekyatugende pa. Bannange muyina eŋŋoma. Betty tuwe. Obutiriri amabaluwa mangi omukwano taddamu kimbudde nzija ku rediyo muyisize bambi eki mulina omukwano najja eno namponya omutima ogukubagana ebirowoozo ebisomba nabimalayo nefuna essanyu ery'olubeerera nga ndi wamu nekkayi. Agambye atya? Akawunti ye mu banka ki? Sabula kisome nkugumiza mukoze Friday. Tebangawo. Akimanyi gyali tomukwano kyamwagala. Agikiriza. Ekintu nkikiriza ddala. Tusanyukidde ddala okulaba naawe omuwuliriza yenayonayona gy'oli akadde kano njagala osooka otwegatteko mu dakiika 2 osooka otuyambeko okubeera nga twaniriza omukyala Betty. Era wano mu Buganda kyampisa okwaniriza abagenyi. Mumaze okikakasa nti atuuse. Naye bannange mwaniriza bulungi. Muwa omuntu mulamu. Anti eno lediyo nnene. Kozi. Kozi weggo. Masaka batufaanako kati gomba ffe tuwange. Mpola mpola. Amanya mangi g'ebitwa ennaku zino. Bannengerera muli ne baseka. Ne bakuba obukule ne becca. Luwoomye baaba. Akayimba ko kange bannange. Luno luwoomye. Nako kako. Eno surprise gye munkubye. Ekiravula. No, yimba enyimba Betty. So si buwana ne wasimbi. Mama nnyabo. Buno bwe mujja. Weeragana. Binyumye bino. Anna. Enyimba ezimu nazeerabira. Ozeerabira? Ekiravulaavu. Tuyimbire ekiravulaavu. Twagala kiravulaavu. Beni nedda nedda. Banange enyimba agamba mwene kyazijukira ezimu. Banange bino bituufu. Enyimba kyogere Betty. Banange enyimba azitamatama. Kuba simu yombi. Wano nga wanyumidde. Nyimbira mumpulire. Laavu tekinyuma sikyabi jinji jinji laavu togiteekamu kajanja tesiwe aguze kuba n'abalala sikimuwaana ne bwembe bunaayira nsanga bambyaninda. Otuse usi. Mugalo. Enyimba mu butuufu. Ekintu mukikubye nnyo. Ennyimba mpitirivu ate zino erawo otandise okugirirawo. Beti. Nzirowooza abatuwuliriza. Kati wuliriza ojjukira. Tugambe mukube kano. Bannange abawuliriza bano abaana embuutikiza eno. Ennyimba ezo. Mwebale zikuuma. Omanyi olina gy'ogenda mu kompyuta nga teziriiyo. Kompyuta. Okulemerako kabuya kalaamu. Ako olina okawaana ennyo kuba kawaana mwe. Ye mubananga bati omusajja gw'olina tomuta. Ako nabawaana banne munfuuwe munfuuse. We are going to kufuuwa. Basa okyagamba basa. Ngenda kufa basa. Kyagoli. Lambe fuuse yakuvuganya. Abasajja bagula obuwona nakati. Bangi. Kano kavuyo ka love. Abakyala munyweze munyweze temutta. Naddala nze. Lwaki onfuna n'olagajjala? Olulenzi oluto. Ng'okimanyi emikisa gy'okufuna abalala giri 15 ku 100. Ku kinnaakyo. Waliwo kano kaali katuse mu karaoke kano. Ne kati. Kano mu karaoke. Akayimba kakafuisa. Oluyimba lwange, oluyimba. Bazirwaniranga. Mbukafuisa abaana babafuwa ssente. Sabula tugende madamu Betty, sabula tugende. Akonkamanyi nange. Bw'aba yakukyama omusonyiwe, oleme kufuuka kyetere. Ako kalwanyako abakazi nga ndaba. Kaakati nno ssebo ng'oli kwako. Suna Ben. Olina kw'obuuse. Akaliwo. Akasimu tugende. Gende nkakyaginge. Atandise zijjukira. Awo bannayo kayibanda awo. Kaali kaki ake twali tukyaginga? Akasimu. Kaali kaki? Kasimu ako oba kaali ka Nokia. Akabiriiti. Otegedde? Endongo yonna weeri. Omuyimbi kola gwakwerabira. Ate banne baswako ekintu akikubye bulala bannange. Mwa munnakyalo yava wano. Bino abirabye bukulu. Gomanyi bekanyimisa nkaliyeke ku stage akayimba. Tukone mwawo Betty. Kati Betty pologoma wandusanzewo. Betty. Era akayimba. Nga n'okkuba kwentadde. Pulira. Pinga. Gwe tuddamu. Nze kansudde eddalu kirabika kabuza ne netiwaka. Akasimu.